You are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe, oh Lord. You are the air I breathe, oh Lord. You are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air. Mukama yebazibwe basebo ne banyabo. Njagala okwebaza Katonda olwa olunaku luno oba ekiseera kino Mukama kyampadde okuba nti nkyaliwo era ndi mulamu. Ekyo nkyebaliza Katonda. Njagala okwebaza Mukama olw'omukisa guno gwe nnina olwaleero, naddala abamu okubanga mumanya Pastor Kamya yaani avuddewa biki ebize bimumbwako gyayise yonna. Amanya Setuba William Edward, Associate Pastor Kitinte Christian Fellowship Church. Amanya gange nze Kinobe Steven. Amanya gange nze Sechanzi Raymond Rick. Amanya gange nze Jessica Nakanjako Grace. Musumba Kamya Emmanuel namumanyira Mutundwe. Twasinkana Mutundwe Christian Fellowship. Soko okulaba Musumba Kamya Mutundwe. Musumba Kamya tuvudde wala naye. Yali musajja nga musirise nnyo. Si omuntu abeera wanyumye nnyo. Musajja musirise talina bingi. Nze is my mentor. Musumba Kamya is my mentor. Nebaza Katonda olwa Musumba Kamya ng'agenda kuweza emyaka 5. Twebaza Katonda amutuusizza ku ekyo ku myaka egyo. Simanyi Mukama nti awezezza emyaka 5. Njagala kwebaza Katonda olw'emyaka gino Mukama gy'amuwadde. Musajja wa kigambo ate musajja ali consistent. Kintu kyemmanyiko nti musajja wa mazima. Musajja muntu mulamu, musajja mulungi. Ebigambo by'alina bw'aba bifulumizza bikuzimba birina engeri gye bikola obulungi ne bw'oba otabuse. Ayina engeri gy'akwatamu ebintu alwawo nnyo okukola decision. Si lwakuba nti aba tayagala naye ayagala okwetegerereza ddala era by the way bw'omuleetera ekintu tolowooza nti apapirawo, asooka n'akiyisa mu bwongo n'alinga nga akisengejja n'akitunuulira ku buli luuyi lwonna. Awuliriza, akola byandibadde akola. Kati ekimu ku byemuyigiddeko nti ebimu bimutaasizza era ataasizza reputation ye okubeera nti ebintu abikwata mpola. Kyensinza okumuyigirako musajja wa kukkiriza, atya Katonda, ate si muntu gw'oyinza okulaba nti omusangako kintu kino nti oba ayinako scandal nagyo oyinza okumusangako. Musajja aweereza Katonda nga tatenguwa. Nasooka okusanga Musumba Kamya si bwendi. Nebaza Katonda kubanga Pastor Kamya abaddewo ku lw'obulamu bwange. Ankozeemu omulimu bukyanga bwe najja. Ne byonna byentuuseeko abadde Musumba Kamya. Mukwano gwaffe gwatandikira ddala nnyo ku mbaga ye. Twabeerangawo nga tweraba ng'abantu ku church, naye ku mbaga ye biseera nali mu mbeera nga nange si nnungi ya bizibu, so ne twenyigira mu mbaga ye okuba nga tuli omu ku batesitesi era n'embeera omu ku bantu yalonda okubeera mu sitoowa. Omwaka gwali gwa 98 era tubadde ba mukwano okuviira ddala omwaka ogwo n'okutuusa essaawa ya leero ndowooza gye myaka nga 22. Omulundi gwe nasooka okusisinkana Pastor Kamya yali 2023. Musumba Kamya ajja mu home sale ekitintale wano. Twali nga batono ebiseera ebyo mu home sale ye Mutundwe yajja 23 era nzijukira omutwe gwe yasooka okubuulirako yabuulira about incest. Musumba Kamya oyo ne tumuwerekera era yatukola bulungi nnyo gwe gwasooka nze okumulaba. Kufolo ne mwagala naye ebigambo byensooka okumukwatako oba byensooka okujjukira yayogera nga tumuwerekera ogenda ku stage ebiseera byakusanga taxi n'agamba nti Mukama ngamba nti
alina obuweereza bwantuma munakawa naye sinategeera byebigambo bye ng'agamba naye sinategeera wawe nnyini. Najja nga amaka mabi, najja nga ndi wa kunoba, najja nga sibitegeera naye okuva lwe nasanga Musumba Kamya era bulijjo n'omwami wange mugamba singa yali omanyi okubeera mu maka gano nga Musumba wange wandibadde omwebaza naye tokitegeera naye wandibadde ng'omwebazaako kubanga nze okubeera mu maka gange lwa Musumba wange Kamya era mu butuufu Mukama amwongere emyaka emirala kubanga kyendi omuntu kyandabako n'aneegomba lwa Musumba wange Kamya. Musumba yava mu busumba bw'okunsumba ndabira ddala nga taata. Musumba Kamya tumigiddeko ebintu bingi nze n'okuweereza amazima it is because of Musumba Kamya kulidde emikono gye muyigiddeko kufumbirwa wano mpasizza byonna nze mwebuuzaako ebintu bingi nambeerera taata abadde taata ne kakati akyali taata amazima akoze omulimu omunene mu bulamu bwaffe era njagala kwebaza Katonda olw'emyaka gino Mukama gy'amuwadde nsaba Mukama mwongere eddala emyaka kubanga nze is my mentor by'omwoyo spiritual father wange ate ankozemu omulimu omunene ayina support nene nnyo gyazangattako ng'ovudde ku ky'obuweereza Musumba is my friend agira n'ayogera mu bulamu bwaffe nzijjukira olunaku nga nakatandika okuweereza yaŋŋamba nina ekintu kyendaba mu ggwe era ekyo kyeyalaba mu nze Musumba n'aŋŋamba genda maaso bwentyo bwe ntandika lankyawa tandika evening glory n'agamba sebo genda maaso naye ng'olaba nti azimba abaweereza so njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwamuwadde kitiibwa n'ettendo kidde gy'ali mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Musajja wa kigambo kumpi buli kyoyogera kyonna kirinako ekyawandiikibwa era ebyo ebimu ebisinze okunyamba ennyo even to attach myself to him lwabyawandiikibwa nnyo ndowooza ekitabo kyasinze okusoma ku nsi bakiyita Bible verses zimuli mu mutwe kumpi buli situation yonna bw'abanga alina agenda okujja dressinga ajja dressinga nakyawandiikibwa ate alina engeri gyabikkulira byawandiikibwa oba gyabitegeeramu mu ngeri eri deeper than just the surface. Taina surface knowledge naye alina the depth of knowledge etuuka ewala ekyo kyongerera kunyamba n'abeera mukwano gwange ayagala nnyo si wa bayibuli yekka ayagala nnyo ebintu ebyokulunda n'ebintu ebyokulima era musajja mulimi alina ennimiro eziwerako ate ayagala nnyo okutula nekirala kyemuyizeeko mpozi kyesayigira mu baweereza abala gye nasookera nti ekigambo eky'essente mwegendereza nnyo ku kigambo ky'essente awo ne tufaanagana mwegendereza nnyo ku kigambo ky'essente tasobola kukozesa ssente za muntu mulala awo tukwatagana nekuba nesikozesa ssente za muntu mulala njala neweeba ennuma ngaomuntu yanteresa ssente ze mbeera nazo paka nyinza n'okugamba omuntu gwe oba oyagala zirambeko gwe oba oyagala kikole ozirambeko ozimpe oyite emyaka 5 weginaba myaka 5 era bw'onoozimpa bwenazikuddiza muge nti kebera mankayo which is inconspicuous era ojja kwesanga nga ssente zaziwadde kakati naye yenkola ye awo ntubeera nti twayunga bulungi nnyo kakati ekintu ekirala nti ye muntu ata amangu ekintu bwemukola ekintu ekibi oba bonna abamuyisizza obubi ate mangu ate nakola ekintu ekikugamba ekintu ekitamugasa ekintu ekitamuyamba takikwata yinza ogamba nti Musumba Kamya is my mentor, is the best person to mentor somebody kubanga alina bingi nnyo ebyokumuyigirako bingi ebirala ogenda obyobiyigirako bw'obeera naye wali ebintu byoyigira ku muntu nga bigenda bivaayo mpola naye nga yitabyogedde naye I can tell you it is the best mentor I have ever been with mu myaka 38 gyendoze natandika esomero nagijjeera mu kigambo kya Pastor Kamya kyabuulira okubeerako kye nafuna nga ttaka biki kigambo kya Musumba Kamya so mulabye nga abaddewo ku lw'obulamu bwange abaddewo nga tutoyiringa wali na wali Musumba Kamya abaddewo so nebaza Mukama kubanga Musumba Kamya abadde omukisa eri obulamu bwange mu butuufu andeeze okumala emyaka mingi over 10 years nga ndi mu mikono gye
ekyo kyendi kyonna abadde Musumba Kamya era nebaza Katonda ku lw'obulamu bwe. Nsaba Mukama amwongere emyaka, akubiseemu emyaka, simanyi na kumanya naye amukubisizeemu emyaka asobole okuwangaala n'abalala basobole okufuna okuva mu ye mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama sirema kukwebaza kyekigambo nkiddiŋŋanye kubanga Musumba Kamya nze bukyaki zonna mbadde wano mu Kitintale Christian Fellowship. Kyonna kyennina kankube mu buweereza biki mbiyonse mu ye era mwebaliza nnyo Katonda. Mukama ayongere omuwera ddala omukisa mu linnya erya Yesu. Mukama abawe omukisa. Nzikiriza nti Mukama ajja kwongera omulabi omukisa n'obulungi. Nebaza Katonda era nsaba mwongere emyaka emirala ekiba kisoboka kikubiseemu. Mukama yeebazibwe bassebo ne bannyabo. Njagala okwebaza Katonda olwa olunaku luno oba ekiseera kino Mukama kyampadde okuba nti nkyaliwo era ndi mulamu. Ekyo nkyebaliza Katonda. Njagala okwebaza Mukama olw'omukisa guno gwe nnina olwaleero, naddala abamu okubanga mumanya Pastor Kamya yaani, avuddewa, biki ebize bimubwako gy'ayise yonna. Nebaza Katonda mu nsi muno najjamu omwaka gwali gwa 7 ennaku z'omwezi nga 2 omwezi gwa 9 mu ddwaliro abamanyi Ehoima. Ebiseera ebyo ndoza lyali eddwaliro eddene, kale ndoza n'ekirala okuba maama wange gye yali ava Ehoima eyo, ndoza yayagala nnyo azaalire kumpi n'ewaabwe, naye ng'ate muzeeyi wange yali weeno ng'ava mu Buganda, naye maama bw'ati bwe yasalawo. Nzaalibwa omwami omugenzi kati Mukuye Pasco okuva ekiboga oba kati gye bayita Kyankwanzi Essingo. Maama wange ye Nyangoma Salum. Nzaalibwa mu famire eyalimu oba nkitwale nti ffe nga nze mu maama wange tuzaalibwa abalenzi 3, naye ate kyewuunyisa nti famire gyenvaamu tuli abaana bangi ddala kubanga bamaama banjawulo, era nali nafuna omukisa n'ogw'okwogera ennimi ez'enjawulo olw'okuba bamaama baali bangiko. Ne tuba nti essaawa zino abaana twali tusukka mu 11 naye abamu bagenze bagenda oba bafa, naye essaawa eno wetwogerera ndowooza tusigadde nga 7. Kyenneebaliza Katonda. Ekyalo gyenva bayitayo Bugomolwa. Bugomolwa eno esangibwa kati mu Kyankwanzi. Abaali bakutteko oluguudo lw'Entwetwe. Bugomolwa waliwo n'essomero ya primary school awo we natandikira primary school mu mwaka gwa 7. Navaawoko mu biseera eby'olutalo nengenda mu ssomero eddala nga ni mu P5 lyebayita Ndibata primary school. Naliyo emyaka 2 olw'olutalo nenkomawo eBugomolwa we natulya P7 mu mwaka gwa 87. Nali wakutula 86 naye olw'okuba waaliwo obuzibu nti omwaka ogwo mujjukire bulungi nti waaliwo okukyuka kwa gavumenti mu 85 Lutwa bwawamba gavumenti yaliko ya President Obote, then mu 86 mu January 26 gavumenti ya President
aliko lwali President Museveni lwe yawamba kati twafuna okutaataaganyizibwa mu biseera ebyo okukola ebibuuzo byaffe neneesanga nti twalina okusindikibwa mu mwaka ate omulala oguddako. Awo primary bwe yaggwa Mukama yampa omukisa nayita mu mbeera ezo nayitira mu second grade olwokuba olutalo n'ebirala byonna musobola okufuna ekifaananyi ekyo nti ebintu tebyali byangu okusoma. Kambuwe ku kifaananyi ekitonotono mu ngeri gye twayitangamu okusoma. Ekiseera kyatuuka ng'abantu battibwa naye ng'abaana abato twesanganga nga tetukyayina kutya mirambo nga tukisanga bebasse ne tubayitako. Era nzijukira mu mwaka ndoza gwali gwa 83 nga gwakaawo waliwo abantu battibwa abasajja 3 naye abasajja abo ne basuulibwa mu mazzi oba ze twayitanga enzizi kyekidiba mwe twasenanga amazzi. Naye oluusi osiriikire n'ogaa naye Katonda ono yatukuuma. Lwaki? Twatuuka okunywa amazzi ago oba okukozesa amazzi ago nga tetumanyi timulimu emirambo okutuusa ogumulu ogwa bbulukukayo etwesansabaga naye nga amazzi tugakozesezza almost a week. Era awo neebuuliza olwaliro endwadde empitirivu nga typhoid, cholera, endwadde nga dysentery n'endwadde endala Mukama n'atutaasa. Kwegamba okusoma kwalimu okusomozebwa kungi nnyo. Lwaki nzirayo ku Katonda emabega nti n'okufuna eyo second grade yali Katonda kubanga nzijukiraniza nafuna zaali 14. Nali omu ndoza ne mu kitundu kyaffe nali omu kubaakola obulungi mu kiseera ekyo. Era nali mpeereddwa omukisa ogw'okusomera mu ssomero eryatuli okumpiko erya secondary abamu balimanyi kumpi n'ekibuga town bayitayo Vumba secondary naye oba ndoza ye St. Kizito. Naye olw'okuba olugendo lwali luwanvu n'endutya olutambula nga kineetaagisa kyali yadde school nga kineetaagisa okutambulanga emayiro ezisukka 7 buli lunaku. Ogenda 7 n'okudda 7 ze 14. Olugendo olwo nalutya. Ate olw'okuba background yange yali y'Abakatuliki kati nga ne muzeeyi yakyagala ntisobole ondoza okunyweza Obukatuliki naye olugendo bwe nalutya n'ensalawo okugenda Hoima yewaali ate amasomero amalungi aga secondary. Nengenda mu ssomero secondary nagisomera bagita St. Thomas More abamanyi ova Hoima mu town ogenda town bagita Kigorobya gye nasomera S1. Oluvannyuma navaayo mu S2 nga nalwo olugendo lunene nenvaayo nenzija Hoima mu town nensomera senior 2 nengisomera Hoima SS kati O level gye nagimalira olw'okubeera ebiseera byali tebinaakutereera bulungi. Jjukira kati awo tuli olutalo luwedde 86 bintu okustabilizinga 88 nali wakutuula 86 then entula 87 88 ntandika S1 n'entula S4 mu mwaka gwa 91 Hoima SS then nengenda ku HSC sajja eno Kampala kubanga muzeeyi ebyenfuna tebyali birungi nga tulina okufuna amasomero agatali ga ssente nyingi ddala kuba muzeeyi yafunamu obuzibu ebintu bye byonna mutalo byali byonoonese
nga naye addawo obuzi mujjukire nti ebiseera bye waliwo ne ministry namba ya rehabilitation kati waliwo okusoomozebwa kungi n'ensome HSC nengisomera St Edwards abamu bamanyiyo St Edwards Bukuumi eri essaawa zino eri Kibaale ng'ovudde Mubende town eddako bagiyita Kakumiro gye nasomera HSC. Kati bwe nmaliriza HSC nayina okujoyininga abamu ku baganda bange abaali eno e Kampala nenzija e Kampala mu mwaka gwa 93. Kati 93 ebibuuzo tebyantambulira bulungi nnyo. Nali nsuubira okuba nga njagenda ku gavumenti nesisobola nensalawo ngende Kyambogo era esente ezidobonkanamu kati nenkola okusalawo neŋŋaana edda kaninde nja mala okukola ssente nja kukola ki nja kuddayo. Mu mwaka ogwa 94 nesanga nti natandika okwagala okunoonya ssente kati 93 nembaako omuntu omu gwe nali nkwataganye naye nga mu Congo nayagala ntwaleko e Congo nga njagala okuyingira mu businesses. Olunaku lwe nali nsazeewo genda e Congo mu mwezi gw'okuna mu 94 ennaku z'omwezi natuuka ku mwalo gw'Ebutyaba ku ssaawa ennaku z'omwezi zaali 5 akawungeezi ako nga nina okukola ku empapula ezisobosa okugenda e Congo naye nenesanga nga ebintu ebimu nali sibiina ne baŋŋaana. Kati bwe baŋŋaana nanyiiga ne abaagenda ne bagenda n'oyo yali antwala ne bagenda. Tukitwale nti ebyembi ng'ennaku z'omwezi 6 olunaku olwo mujjukire nti ne president ow'e Rwanda n'ow'e Burundi ennyonyi yaabwe lwe bagikola ki lwe crashinga nange obulamu bwange bwe bwali bugenda okukoma kubanga abaagenda bangi baafa era ku bonna abaali mu lyato eryo abantu abasukka ndowooza mu 9 n'ekintu kwawonako abantu 27. Kati ku bantu 27 abantu nga 9 nga 6 baafa. Naye kyekimu ku bibuuzo byatandika okujja mu bulamu bwange bwe nali ntunuulira emirambo gye baali bakomezaawo naga nti naye kyekyandimbaddeko nandibadde kubali oba nandibadde kubawona kyandeetera okutandika okukola okusalawo okwokudda eri Katonda. Era mu kiseera ekyo bwe nkomawo mu Gwokuna nenkomawo e Kampala nga tubeera mu Ndeeba kuba ab'eŋŋanda zaffe oba aba relatives baffe nga bali mu Ndeeba ba ankozi bange. Natandika okubeera ne muganda omu ku baganda bange cousin brother twabeeranga ffenna nga tunoonya obulamu engeri gye mbutandikako mu kukola ebyembi mu ennaku z'omwezi nga 29 Ogwokutaano n'agwa Kabenje awo ku roofings n'afa. Ensi yatandika okukyuka olw'ensonga nti omuntu gwe nali ndowoolezaamu okuba nti tugenda kukola nga ntandiseekoko n'afa. Okufa kwe kwankola bubi nnyo olw'ensonga nti kyukira mbagambye 93 officially nayingira mu kibuga sigwe gwali gusoose okujja najjanga nembalabako naye officially 93. Kati mu 94 mu Gwokutaano brother we waafa nalabanga obulamu bwange butuuse mu kiseera ekyokusoomozebwa okungi nnyo kuba twali tukwatagana nnyo. Era mu Gwokutaano ogwo mujjukira ebiseera ebyo
abantu bali Rwanda nga abantu bafa emirambo mujjukira abaliwo emirambo egyatandika okulabikira ku mazzi ekasensero abantu nga battibwa Rwanda bafa nga biseera si byangu mu mwezi ogwokutaano ogwo bwafa natandika okunoonya engeri gye nnyingira ekkanisa ate omuntu gwe nali ndabanga omulokole agenda okuntwala mu kanisa embeera ze tezaali nnyo ezeegombesa omuntu okulokoka ate byembi nga nkyetegereza ne bamukuba amasasi afa kati mu kufa ekyo kyakuba omutima gwange nendokokera ku prayer palace kubanga omukyalo ono ye yali asabira ebiseera ebyo abaali bamanyi obulungi ebiseera byabalabye ekkubo nengenda ku prayer palace nendokoka mu mwaka gwa 94 nentandika bwenti olugendo lw'okulokoka era olugendo luno lw'okulokoka nentandika oddutambula okuva olwo nenzija nalwo mpolampola nentandika okubanga mwene mu Kristo naye wakati awo 94 ndokose tugenze mu 95 ndokose 96 ndi mulokole mu 96 nga gwako nenfuna ekirowoozo ekyokuwasa jjukira nti bwe ndokoka twali tukola emirimu gye twali tukola nga tutunda ze tuyita petroleum products nga mwe muli amafuta mwe muli oil mwe muli breakfoods mwe muli grease mwe muli kati byonna ebikola mu motoka nenga ebintu ebyo engeri gye twabifunangamu gaalinga magendo naye bwe ndokoka natandika okutunuulira ekintu kye nali nkola nga tekiweesa Katonda wange kitiibwa era natandika okugenda nga ebintu ebyo mbita mpolampola twabifunangamu nnyo sente kubanga kambayo ekyokulabirako mu mwaka gwa 95 awo nga omuntu okubanga nkoze emitwalo 3 olunaku nga ndabanga atakoze ku lunaku olwo era singa twali tulina amagezi nga si myaka egyo gy'obuvubuka twandibadde tulina ebintu bingi kubanga omuntu wasobolanga okubeera n'emitwalo 5 mu wiiki n'ozizaayo oluusi ne babikwata bwetyo bwe twabeeranga naye bwe nabitunuulira n'obulamu bwange obw'obulokozi natandika okulaba ekintu ekitali kirungi gye ndi ekintu ekitagenda ekitagenda kunfuula bujulizi bulamu nebaza Katonda n'abamu ku be nali nabo awo munde basinga tugendawo abamu weebali era ndowooza nja kufunayo olunaku nfune engeri gye mbafuna abamu gye bali naye nebaza Katonda nti enjawulo wakati wange nene nnyo wakati wange yalokoka nabbo abatalokoka abamu bafudde n'abaliwo embeera si yenyangu ennyo gye bali bwentyo bwe natandika okuleka ebyo bye twali tukola nenjagala noonye obulamu obupya kati obulamu obupya gye nagenda ate ne banzibirayo kumpi sente ne ziggwawo bwe zaggwawo nentunula obulamu obw'ekivubuka nentandika okufuna ekirowoozo ekyokuwasa naye agenda okuwasa jjukira ebiseera ebyo kati bye nali nkola sente ziweddewo mukama mulungi nti ebimu ku bintu ebyali bikozesebwa wakana ennyumba nga bw'ogituukamu olaba omuntu ayina naye mu buliwo ebintu byali bikoze eki bikyuse wenfunira ekirowoozo ekyokuwasa ng'ate sente tewali nakola okusalawo kubanga nali nti okwenda ndi mulokole nenkola okusalawo okwokufuna omukyala naye mu ngeri egy'okubanga oba yakumalirira omukyala gwe nina Grace nali mumanyi tetwali nnyo wala era yali family friend mundeeba
nina sister wange yasooka okuŋŋa nti omuwala oyo naye lwaki tetumuwasa so kondeke naye finally maama wange gyali mukwano gwange nolwaleero namuwa ekirowoozo kyange nanga nkituufu emyaka gy'oli musi osobola okuwasa naye ne mugamba nti obuzibu buno na buno nanga tugenda kukola tutya kati ng'alabika ebibi ampanvuya ne tukola okusalawo ne Grace atuukirira abazadde ababuulire kye twagala. Kyali kizibu kubanga sente zaali teziriiwo naye nga bwe ntera okugamba nti nze omukyala bampola muwole kubanga kwali kumalirira genda okubatuukirira Grace n'atuukirira maama muzaala maama n'agamba nange kino nga kinene tugenda kukola tutya naye mpolampola olw'okuba n'okusaba kwaliyo abazadde ne bakkiriza naye mu ngeri eyali olwali gyempita ey'obuswavu kubanga nagamba katukikole mu ngeri efaanana bwetyo okusinga ffe okwewaggula buki obwewagguzi ne batukkiriza olwo ku prayer palace nali nvuddeyo nga ntandise okusabira ekabowa New Redeemed Church ne mbabuulira ensonga nabo neerabika nga baali tebagiwulirangako era nzijukira nti baatusabira busabizi mu ngeri ey'okwewuunya naye oluvannyuma nga wayiseewo ebbanga naddayo kubanga mama yanga nti kino bwe muli bamuteredde mulikomawo ne tugenda ne tukola emikolo gyonna egy'okwanjula n'embaga ne tugikola so ebyo bitonotono ku kuwasa kwange mu kiseera ekyo natandika okugenda Mutundwe gwe mwaka gwa kati tuyingidde mu mwaka gwa 98 natandika okugenda Mutundwe Mutundwe egyo neezuulira naddala ebikwatagana n'okuweereza naye ekigambo kuweereza kyankaluubirira nnyo. Ekisooka siri muntu wa bigambo bingi. Ekyokubiri obuweereza nabutyanga nnyo kubanga ngambulabamu okusoomozebwa kungi ddala naye nataayizibwa Katonda tebamudduka neesanga nga ngezezaako okgenda noonye gye neekweka nkole ebyange ebyobuweereza nsooka embireke naye gye nakoma okudduka ne Katonda gye yakoma okuntaayiza era obujulizi nga bwe ntera okuwa nti natuuka okugamba nti ngenze toolo eyo ekitundu kye nagendamu ADF nagenda lwakubiri ADF n'erumba nenkola ki nensala okukomawo nali nsazeewo n'okutambuza ebigere naye Mukama nansaasira ne wabaawo omwana mulenzi eyali ammanyi nampa ku transport nanjazika ne ku saati awo kubanga ADF bwe yarumba twayita madirisa buli kintu kyasigala emabega natukomerawo mu sapatu bwe nagezaako kubanga addayo ne tufuna akabenje nensalo nga nti ebyo kambite kantuule wansi nindire Katonda ndabe kiki kyanneetaaza mu mwaka naye jjukire Kabowa nali ntandiseeko okuweereza mu prison ministry bwe natuuka Mutundwe mwaka gwa 98 nga gwakaawo Mutundwe wali watono nnyo nga ebyo ebiseera ebyo nga bakyali mu ddiiro naye nga bava mu ddiiro okujja abamu abamanyi abaalabako ekkanisa eyasooka awali ovakedo kaali ka mabaati nga empagi batusimba ebiwajji mu ttaka ne oteekako embaawo abasajja kwe tutuula abakyala ne batuula ku mikeeka eyo gye ntandika okuzuula kiki Katonda kye yali anneetaaza naye wadde nali ntandise okizuula naye saabyagala ate n'ekira eyo gye nzuulira nti naliko obusibe nga neetaaga Katonda nkolemu omulimu ne ntandika olugendo olw'okubeera Mutundwe nga nkola ki nga nsaba naye mu biseera ebyo
nesanga nga mpaliriziddwa okubaako wali omuganda wange yali mu taxi nsike ku kijji nfune nga ssente ez'okupangisa n'ez'okutubeezaawo nga bwe ngenda emutundwe. Idea bwe nagireetera mukyala wange yagigaana ng'alaba ekintu kya buswavu naye ngamba nti nedda kati ono nze sijja kaayana naye. Nakikolanga ku makya ennyo nga ng'agenza okuwerekera nina mukwano gwange ayina boosi we gwagenda okunona naye tayagala kutambula yekka kubanga obudde bwa bukyali nnyo tugenda ffena n'abaako ssente zampa. Ekyo yalaba nga tekiina butawaana naye nali nsika kijji. Nenkisika nga tugenda Entebbe Kajjansi ne tuva Kajjansi ne tujja Namasuba bwe tutyo kati saawa weewereremu n'ekitundu nga nkoze eki nga nfunyewo ku ssente kati essente ezo akameeme bwe nakagabanga bwe nyimirira ezo nga zezange naye ssebo ng'ayimirira omugongo gubeera ku luufu ya takisi naye nga bwenti bwentetenkanya obulamu bwenti bwe natandika obutambuza naye mpola mpola Katonda agenda ng'akyusa ebintu nekyanyamba olw'ensonga nti nakakkana okukakkana kuno kwa namanya nti n'obwo obulamu gye buli. Nakolayo ebbanga ndowooza kyatwala omwaka nga mulamba n'ekintu oluusi nga ku makya tuyisoolokera ne tugamba tugende wa Bweyogerere tugende ku Hoima Road bwe tutyo. Nembanga kyanyamba okubanga nsobola okukikwataganya ne Mutundwe gye nali oluvannyuma lw'omwaka nga gumu n'ekitundu nesanga nti Pastor Tom ne Pastor Isaac ne Pastor Sarah batandika okundabamu obusobozi bw'okuweereza wadde ekyo nali nkyekuumye nga saagala nnyo omuntu yenna ayongere okukikoonako. Nentandika okugenda mu prison ministry nenkulira department eya outreach naye nga ndi mu prison ministry. Tetwasooka genda mu makomera gano amanene obutereevu. Twasooka nga genda mu poliisi nga tugenda tujja Katwe tugende Kawempe Old Kampala ge makomera oba police oba cells zetwagendangamu naye Mukama alina bwe yali akozesezza kati ng'afunye yagula akagaali n'akampa kati nga nze ebiseera ebisinga sina transport naye nga nvuga akagaali ne tugenda ne tuweereza. Mpola mpola natandika okuba nti nfuna okuyaaya okwagala okuweereza era mu mwaka gwa 2001 awo nga mpeereza mu prison ministry 2002 mpeereza mu prison ministry 2002 nga anatera okuggwako banteeka ku group y'abaweereza abagenda okuweereza mu home cells. Natandika okugenda okuweereza mu home cells ez'Emutundwe ebiseera ebyo. Home cells ezaali zikulemberwa Pastor olwali ali London eyo Pastor Charles Mugwanya nga yazikulira nga yatugaba nentandika okugenda okuba nga mbuulira mu home cells ezo. Pastor Mugwanya bwe yali agenda e Bungereza entandika ozikulira okuva mu mwaka gwa 2023 nga gwako era bwe tutyo nenzitambuza paka mu mwaka gwa 2005 kati 2005 mu 2005 nga tannaba kuggwako mu 2004 ntandise okuweereza ne ku kituuti Emutundwe gwe mwaka gwe nasooka okufulumiramu eggwanga nasooka genda Tanzania eyo era bwe ngende Tanzania eyo waliwo ow'Oluganda gwe twagenda naye n'antwala ne tuweereza era kanisa gye twagenda okuweerezaamu omukyalo oyo bamwita Dr. Gertrude Rwakatare yawumudde omwaka guno bwe yafa omwaka guno nga kanisa nene nnyo nali siyimirangako mu kanisa eri ennene bwetyo kubanga erimu kumpi abantu 7
ne Mukama mwebaza, Mukama yampa ekisa naweereza era ne message gye naweerezaako nkyagijjukira bulungi mwaka gwa 2004 October 21 nzijjukira nayogera ku crossover kati gwe mutwe gwe nabuulirako ko nego Mukama n'atambula mu kibiina omwo ne bampa ne wiki namba eyogenda ku radio bagita praise power FM eri Dar es Salaam we mulundi gwasooka n'ogenda ku radio ne bampa wiki namba nga mpeereza ku radio eyo ne kinkola bulungi nnyo kyasanyusa emmeeme yange ne manya nti Katonda nange alina omulimu gwatandise okunkolamu. Bwe twakomawo nga tetunaba kudda nalaba okuganja mu maaso g'Abatanzania era bansigamu ebintu bingi nnyo ne suuti yange emu namala n'emyaka mingi nnyo baginsigamu okwolwo nenkomawo nayo n'ebintu ebirala naye byembi ate owooluganda eyantwala nga bamumanyi nga musumba era nga neeno si musumba naye ng'eri muweereza nga bamumanyi nga musumba ow'amaanyi ennyo avudde Uganda era baatwaniza nga abasumba ab'amaanyi ennyo abavudde Uganda era baatuteeka ku red carpet mu church munda nga tuli banene nnyo naye nga tebamanyi nti obulamu tuyiiya buyiiye era gwali na mukisa okugenda e Tanzania. Omukyala oli bwe yakwata ssente yakwata kakadde ke Tanzania gwe gwali omulundi gwange okugenda okusooka okukwata kakadde naye ebyembi baakawa eyantwala nampaako emitwalo 25 ezasigala tombuuza ate byembi bwe natuuka e Uganda n'25 yaginona kubanga yaŋŋamba nsasudde mutabani we school fees agenda zinziriza bwe nti olugendo lw'e Tanzania bwe nalusanyukiramu nti nafuna engoye n'okunjagala n'ebikwatagana ne ssente muweereza munnange yampisaawo. Mu mwaka gwa 2005 nga gutandise nagende South Africa naye ogenda kwange South Africa kwali kusoomozebwa kunene nnyo kubanga Tanzania nagenda mu bus kwe gwali omulundi ogusooka okulinnya ennyonyi naye natandika okujjukira olugendo lw'obulamu bwe nalimu nava Uganda paka kutuuka South Africa essaawa 4 nga ndi mu maziga kuganga sikkiriza nti nzaali mu nnyonyi tuuke South Africa wali omukyala gwe baateeka ku kisaawa nnone antwala ewuwe then nsobole okweyongerayo ngenda okutuuka gye bantute okusula nga sikirootangako ate n'olunaku olwo ekyeggulu ne kinnema okulya ku nnyonyi bintu byankaluubiri ate ne gye ŋŋenza ebintu byanzitowerera nga sikkiriza nti obulamu buli bwe nalimu obw'okutoba Katonda atandise okukyusa obulamu bwange nayina okuva ku nnyonyi nayina okufuna ennyonyi endala enzije Johannesburg entwale East London oba entwala Mutata ku kisaawe nesanga nti nensalawo ngende Amutata kubanga ate East London nalina okubanga bavuga okugenda ku East London okunona netukozesa Mutata wali kumpi ddala ekisaawe anempereza Mukama n'aba mulungi nankozesa era ebimu ku byamagero Katonda byakola eyo ninayo n'omwana bamutuuma amannya gange oba bamutuuma erinnya lyange lya Emmanuel kubanga omukyala omu ku be nali nabo yali amaze emyaka 13 nga tazaalanga okugenda kwange South Africa omukyala oyo yafuna olubuto nga amaze emyaka 13 nga talina mwana era olwaleero ndudde okugenda South Africa naye yafuna abaana basukka mu omu naye omu ye namulabako n'owokubiri namulabako kuba naddayo South Africa mu 2007 awo obulamu bwali butandise okukyuka mu 2005 mba nve South Africa nkomawo Uganda nempulira kubanga nali nafunako okwolesebwa mu 2001 nga ngambibwa nti bampadde omulimu omunene obuvunaanyizibwa obunene nnyo nakawa
nemu kukolesebwa kulinga nkaya nenga nti nedda nakawa sinagwe mmanyiyo oli yali ayogera nange nzikiriza nti omwoyo wa Mukama yali ayogera nange nanga nti toliyetaaga muntu nakawa kasitandi beera naawe ojja gukola n'ekyekuuma nga kyama. So mu 2005 mu September mba nkomawo nempulira nga kyekiseera ekyokwolesebwa kuli jjukira ebiseera ebyo nali nkulya home cells era twalina ne home cell wane ekitintale ngenda okudda nga Pastor Tom yagizeeko mu home cell eyo na bwe nakomawo wadde yali mukama wange naye yalinanga okumpa report za home nagendako mu home cell weti ne bweti abantu bwe bati ekyo kuga Pastor Tom sajja mukakamu nga ekyo kyo kimanyiddwa bakuwa department nga wadde mukama wadde ba Pastor Isaac aba Pastor Sala nga bayina okumpa report kati erimu ku report gye yampa Pastor Tom gye yampa yaŋŋamba nti nabadde ekitintale naye mpulira nga home cell eyo ekuze efuuke kanisa. Amangu ddala ng'ayogedde ekigambo ekyo nawulira munda munze nti kyekiri kye nali nkulaga naŋŋamba genda ogitandike bweri beegaanye olikomawo negenda ogitandike ng'ekkanisa. So ne tutandika omulimu guno ogwa Kitito Christian Fellowship nga erinnya eryo liva mu home cell eri kubanga yali kitintale ne tugiyita Kitito Christian Fellowship. Obuweereza buno ne butandika twabutandika ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa October 2005 n'abantu abaali batasukka baali tebasukka doza abantu 25 kubanga omuseru yali nene naye abantu bamanya nti efuuse ekkanisa abantu balina okuddayo mu makanisa gaabwe. Betwasigazaawo baali nga wakati we 18 na 24. Mukama mulungi nti omulimu guno bwe twagutandika olw'okuba Katonda yalina kye yali ayogedde bwe tuwe tutandika omulimu ogwa Kitintale Christian Fellowship mu nnaku z'omwezi nga 30 omwezi gwa 10 2005. Mu mwaka ogwa 2006 ebintu byatandika okukyuka olw'ensonga nti bannaffe abaali batubuddamiza batandika okufuna ate embeera endala kuba baali baagala batukozese omulimu guno tuguzimbe ate batugobe. Kyesaayinamu obuzibu kubanga nali wadde baŋŋamba ebikwatagana nakawa naye obulamu bwali si bwangu nnyo. Jjukira nva Kabowa nzijja Nakawa naye waliwo kyesibabuulidde eri emabega nti Kabowa nalwayoko kubanga ennyumba bwe yannema okupangisa nesanga tugenze mu kusuzibwa nga tulina owooluganda gye tusula naye nga tusula mu ddiiro nina omukyala olwo tufunye n'abaana ne bitaba byangu mwaka mulamba n'ekitundu nga tusula mu ddiiro y'owooluganda era nebaza Mukama olw'omukyala Katonda gwe yampa nti omukyala ono mugumiikiriza yaguma byonna ebyali bigenda mu maaso yabibuusa amaaso netukola ki netugenda mu maaso ne Yesu waffe naye nga ebirala ebitwetoololirako nga bizibu nnyo. So nga nsula Kabowa tulina okujja ng'ekkanisa eyakatandika nga si byangu. Mu mwaka gwa 2006 goba gutuuka wakati ennamba nga egenda yeeyongera mbagambye bannaffe batandise okufunamu omwoyo omulala twatandika okusanga okusoomoozebwa kungi ekkanisa emabega waayo kati nga bona ogamba nti emabega waayo emabega w'ekituuti ne batandika okulundirayo enkoko ekyemmanga ne batwekayo ente. Olwo ekkanisa eyongera okuba nga abantu baala tutadde tenti mu luggya omwaka gwa 2006 gugenda okuggwako nga kumpi tuli mu bantu 300,000. Kati ne waba olutalo wakati waffe n'abaali batubuddamizza
natuuka ekiseera ne ŋŋamba bannange be nali nabo ne mbagaa nti bwe guba nga mulimu gwa Katonda gujja kgenda mu maaso. Abamu ne batandika okuba nga entalo bazikooye, tugenda kukola tutya, eno balundirayo enkoko, eno waliyo ente, okugenda mu toilet gye twateeka emabega ku mulyango gwa toilet nga wewali ente. Ku kituuti waggulu mumanyi enkoko bwe ziwunya, kwegamba nga omuntu atuuka n'ogaana ye bannange kikyo kiki kino. Naye Mukama mulungi nti mu biseera ebyo byonna ne tuba bagumiikiriza. Mu mwaka gwa 2007 nga gutandika ne nteekawo campaign ey'okutandika okusonda ku ssente ez'okugaziwa. Naye nga munda mu nze ndaba olutalo oluliwo n'embeera eriwo, waakiri tufune ekifo oba tupangisa tukipangise tube nga twetadde. Bwe tutandika okusonda ssente tugaziwa essente ze twali tufunyeewo ne wabaawo batugamba nti ssente ezo muzituwe muziteekeyo nga security, tukole ki, ffe tubawe ssente mugule ekifo. Ne bazibba ne twesanga tuzeeyo wansi ku ttaka. Mu mwaka ogwo 2007 ne gubaamu ebisoomooza bingi. Nenzirayo South Africa, namalayo ebbanga lya weeks. Ku mulundi ogwo nava e Uganda nengende Tanzania. Bwe naweereza Tanzania weeks 2 naku 10 neninya ennyonyi nengende South Africa. Nemalayo weeks endala 3 South Africa nenkomawo eno. Ngenda okukomawo jukire kanisa ya mwaka gumu na kintu tenaba kuweza myaka 2 bulungi ng'entalo ziringa entalo. Mukama mulungi nti ngenda okudda nga mpulira ebiseera by'okuvaawo awo bituuse. Mu mwaka ogwa 2007 mu Desemba ne tugenda e Burundi. Bwe tugenda e Burundi nempeereza ennaku zaali 4 nalina okuweereza ne Rwanda okumala ennaku endala nga 8. Tuba tuli e Burundi, Mukama n'ayogera nange kubanga nzijukira zaali ennaku z'omwezi mu mwezi gwa 2007 mu Desemba ennaku z'omwezi zaali 18. Mukama ayogera nange nga ennaku z'omwezi 17 nga Mukama atuwa ekifo. Naye ekifo kino kye baŋŋamba kye kino olwali we tuli. Kubanga nawulira nga mu kirooto kiringa lyaŋŋamba nti oligenda olunaku lwakuna ku ssaawa 2 ogambe famire ya Mwami Masaya obagambe nti ekifo ekyo Mukama akyetaaga naye mukkirize mukole okwagala kwa Katonda. Nasooka nentya kubanga ebizibu byabwe nali mbimanyi. N'ekyokubiri okugenda okugamba omuntu ekifo kye Mukama nga bwakyetaaga. Bwe tuba tuvuddeyo e Burundi, kubanga Burundi waali wazibu nnyo kubanga Burundi nali ndudde okuwulira ebyasi n'ebikompolo ebyakula ne biwola. Kwegamba ebbanga linaweererezaayo omutima gwange gwali mweraliikirivu nga mmanyi tetukomawo. Naye bwe twatuuka e Rwanda ne tuwulira nalina okubuulira nali ne Uncle Winston Ssenyonga bwe twali tugenze naye era natambulanga nnyo naye eyo yonna Kisoro wa twagendanga naye Rwanda tugenze naye ebitundu bingi twatambulanga naye kuba nalina kyendaba mu ye. So bwe tukomawo ne mubuulira kiki kye nafunidde e Burundi nga kinaasoboka ekyo. Ye nandeka e Rwanda ye yakomawo ennaku z'omwezi nga 21 Desemba 2007 bwe twava e Kigali ne twaweereza mu Victory Church eri e Kanombe kumpi ne airport. Nalina okudda nandeka e Mutara
nga ngenda kuweereza kuba nze nava ye yakomawo 21 nze nenva e Rwanda nga 23 December. Nenkomawo bwe nakomawo olwokuba ebiseera byali bya Christmas manne ne mbabuulira Mukama kye yaŋŋambye naye ku olwo lwennyini lwe bampa Mukama lwayogera nange olwa 18 ne baggalawo geeti nga batukooye era waliwo okutuula wansi okwegayirira ne bakkiriza Sande ne bakuŋŋaana nzikira abantu Jessica abo baŋŋamba babuuka na bikomera okufuluma nga babasibiddeyo. Bwe nakomawo ne mbabuulira Katonda kyayogedde nange ne tulinda omwaka ogugweko kubanga jjukira nakomawo 25 Christmas ate ennaku endala nga tulina kudda mu church ennaku z'omwezi 3 mu lumu.